mubi nnyo. Oli mubi wansomanya ogajjewagasazi yani maama. Omwana wa maama. Omwana wanyagatta omwana. Mama musajja nga mubi ono bannange. Omusajja nga mubi. Kasonga oli mubi bannange. Eyo sati tulaba nga likwerere. Ate sati yabadde mugira. Tukisiza t-shirt kati kasati ke kenyini ke ya mujeni na mtudisa mbadde njagala kukagoye Wasoli mubi nnyo. Oli mubi wansomanya ogajjewagasazi yani maama. Omwana wa maama. Omwana wanyagatta omwana. Gavumenti ya Museveni we mumukwata nti ate tumutwala mu ikomera. Ono yasinga kuba yasiiba naye. ojja kulaba senga yeye the one bageba mulese mu ddwaliro. Kino kyonoone ekyalo kyaffe kino kyonoonese nnyo okusinziira ku ttemu eririwo abavubuka obutaagala kukola kyonoonese DPC mukama waffe Yoweri Kaguta Museveni ekyennamayi bakiteekebweko amaanyi ag'essisa ekigenza ewala. Ekyalo kisusse nnyo ettemu n'obubbi. Tukusaba ssebo DPC ensonga ezo tukumanyi bwe bayise DPC omupya otuyambe mu nsonga ezo
obenga otereza ekyalo namayi beeganye yo nga yo temungu oyo muntu wa kikaaki akubira maama w'omwana n'omugamba sindika ku simu yange emitwalo 2 otasindika mitwalo 2 linda kirango kintu kya buswavu nnyo bavubuka tulina amaanyi tukola kya buswavu nnyo kugamba maama w'omwana sindika emitwalo 2 n'omutira omwana kibi nnyo. Anyway, erinnya Mpagi tusooka okusaasira Mpagi Samuel twongera okusaasira maama w'omwana oyo kibi nnyo naye tuvumirira embeera eyo avubuka embeera gye mutandise oba gye mweyisaamu si nnungi kubanga omwana muto twawulira amawulire nga maama w'omwana atugamba nti omulenzi yamugamba ngenda kukulumya kubanga balwanamuko ebiseera ebyo naye si kirungi kubanga omwana talina musango talina kyamanyi budgeto egamba obulamu bw'omwana future ye osanga ye yandibadde ekyomuwendo mu nsi muno eno kale omulenzi oyo tumuvumirira n'abakola ebikolobero mu ggwanga tubavumirira era ndowooza security okusinga okuteeka amaanyi ku bintu ebitalina nnyo mugaso abantu ng'abo tubateeko nnyo omukono ogw'ekyuma osanga senga banalaba nga babonerezeddwa mu mbonerezebwa ey'amaanyi osanga bayinza okukomya ebikolobero ebyo tulaba omuntu omu eyatta abaana ku ssomero tewanaba nakubaawo nabwenkanya abalala okulaba nti gundi yattiddwa kati laba ate ne bano bakola ki bakola ebyabwe so ndowooza abatta abantu beeyongera amaanyi kubanga tebalabawo kikolebwa kwa abantu abakola ebintu ng'ebyo ebitalina mugaso. Mitwalo 2 teyali yasaba yanesaba ziri mukaaga ogw'ekiro ne tumugamba afuna booda oli nnyojjo oba mitwalo 10 tugenda kugikuwa ne kagamba mwe mulabika mwagala kunsiriwalirako mufune sente muzimumpere ne kagamba oba mumpereza omutwalo abadde amusaba emitwalo 2 gye yabadde ayagala kuba gye yatukubiriddeko essimu kirina omwana amaze ebbanga ki ng'abuze? Lubadde lunaku lwa 3. Yamujja mu bbaala awo Singaawo ne maama we. Yamutugidde wano ku makya n'amusuulawo obusuzi ng'amaze omutuga naye ng'abantu abo balina emitima emibi banayemulekera okwesembereza abantu kiguddeko banna wano mu kitundu kyaffe eky'Ennamayiba omwana bamaze ebbanga nga bamulanga ndowooza nnaku nga 4 bamulanga omwana yabula naye ndowooza omwami abaddemu n'obutakkanya n'omukyala ate ng'omusajja si yazaala omwana ti omusajja ndowooza bwe baalwanamukko ekiro yasituka na mwana olunaku lw'eggulo yakubye essimu ng'ayagala emitwalo 2 akomyewo omwana ne bamugamba leeta omwana tukuwa emitwalo 2 n'agamba kafune boda ateke mafuta yamuleete naye teyamuleese era olunaku lwajjo olwaleero ekizinalo kisibye kiranga kati abadde asawa mu kalitunsi awo abadde asawa n'asanga omulambo gw'omwana nga gwasuuliddwa naye nze kino nkizza oba ngambe ntya nze nkizza olumu sayidi y'abakyala abakyala ebiseera ebimu obuteepimira na butevaluwinga ebiseera ebimu musajja gwogenda kwagala ebiseera ebimu olaba nga omusajja omukula bukubuuza oba omulyako ssente mwesonyiwa omukole ki omuleke osigaze eddembe lye kuba bano abannayiba babadde bagamba nti omusajja abadde ng'ajja n'aleeta akasente naye ng'omukazi tamukkiriza kukwata ku bintu so kati kiyinza oba kyekyaviddeko obuzibu omusajja ne yeekyanga n'atwala omwana naye era newe kyandibadde bwe tekyetaagisa kati omwana emyaka egyo otuga waaki oba mulina obutakkaanya omusajja n'omukazi mumalirize obutakkaanya bwomwe era kino nkisindika eri abasajja ebiseera ebimu olaba ng'omukazi mulemaganiddwa okukkaanya
kati ng'oyo omusajja abadde ajjewo omukazi tambula omuviire ate onoonye omukazi omulala so tekiba tekyetaagisa omwana myaka egyo kubeera nga omuddako omutuge yamusibemu ekigoye n'amutuga n'amusuula so ettemu ne gavumenti ebintu byanditaddeko ennyo amaanyi ate ebireka nekwata ku byetalina tuteekako maanyi kati sente zibateeka mu kusengula abantu ku nguudo okumenya abantu n'owuli abamenya obuyyo y'amaanyi nnyo nga bw'okitegeera tugudde mu kiyongobero ky'amaanyi eri mutuuze munnaffe olw'okubibwako omwana bamulangidde n'ebbanga nnaku nga 2 nnaku 3 omwana abuze naye ng'oyo yamuwamba ayagala sente emitwalo 2 lwakuba kitukoze bulungi ne sente ezo butazimusindikira singa bazimusindikira osanga yadikozeseza nga transport okweyongerayo ewala okukolerayo ebyo ebikolobero era bamugamba mobile money nzigale n'agamba kale oba nzigale ekinaddako mujja kukolaki mujja kirala era ndowooza kyo kyetufunye naye nga tuli mu kiyongobero ky'amaanyi nnyo olwamutuuze munnaffe ettemu eribadde mukono olwaleero omwana w'abendi bambi bamuwambye ekiro mu kumuwamba ekiro omusajja yamuwambye n'agamba mama w'omwana mpa emitwalo 2 bw'oba togimpadde ngenda mutta munange omwana ne bamutta naye kino ngenda kwebaza nnyo Osisayidi owa Mukono Central Police Yani? Ate eririyo. Alina emyaka emeka omwana? Kati bamujja batya wano eno? Omwana abadde ntuddeawo nga nabo bali awo bakoze eki batuddeawo n'omuvubuka adde ngatte okubeera ng'ajjawo nanywawo omwali kino semugaa nkiwirayo ku mazzi ng'akola ki ng'amumanyi tugende wali tunoga omujajja guli wali eri waggulu batambula we batyo nga bakola ki tugenda ali kunoga omujajja guli wali eri waggulu avuddemu neŋŋamba oli girayo munne emmere akole ki alye mala otoola emmere mugamba yeego obigiridde emmere aliwa agenda otuuka agamba sikola ki sibalabawo awo nentandika okukola ki nonyako wali mu firimu sikira eri wansi ku lweru sibala omawe neŋŋamba osinga nemugamba nno omwana simula batajje mwana wange nangamba nawulimba agomawo omwana simulaba awo netutandika okunoonya tutandikirawo kabaala obamu wetumusuubira tutandika kati oyo yatuta omwana abadde nga atera okujja n'anywerako wano era naye byaliko akyaliko wano kunnamawulirawo ye tasobola babagoba osobola agenda waliyo abagenzeeyo tasobola kutusa amagulu tukewaliwo abakyala abagenzeeyo okawo senga n'abaki Osisayidi webale nnyo webalire ddala okubeera nti nno oyambye ekyalo kyaffe ekyanna Mayuba LC1 mu Mukono district n'obeera ng'okutte omukyala azaala omutemu eyassa omwana era Sayidi twesige tukwesiga nnyo ebintu binnyo byozze okola tuyambe n'omutemu obeere ng'omukwata omwana bamuse era ali wali tuli mu kulinda poliisi ekole ki emutwale ne Sayidi twesige weebale nnyo weebale ddala oyambye nnyo Mukono mu bintu bingi nnyo Katonda yekka yabeera akuddiza era nsaba ne gavumenti Sayidi twesiba ne temumwerabira ikoze naye kati ate aki ekyamazima tuli mu kika erinnya nze kikansala Kiyiti Vincent w'omuluka guno ogw'Ennamayiba tuli mu kikangabwa ky'amaanyi nnyo bwe tukedde ku makya ate okuwulira amawulire nti ate omwana abadde anoonyezebwa abadde yabula ku maama we okumala ennaku 3 ng'ate neyamutwala amanyiddwa bulungi kubanga badde bawuliziganya nnyo ne maama we ng'era amugamba nti bw'otaweereza ssente omwana togenda sigaza amawulire agaasembayo okuwulibwa yamusooka n'asaba emitwalo 2 ne tuddamu ne tuwulira ng'era ayagala ssente kati oba oli awo abantu baffe tebasobola kubanga balina ssente kubanga ono omuvubuka kigambibwa nti alina gye yava najja mu kitundu kyaffe teri amanyiwa gye yava naye olwatuuka wano eno n'abeera mikwano gy'abantu n'awangalira ddala ku kitundu naye ate kyatukubye enkyukwe n'atandika kuwamba mwana n'atandika kusaba ssente ebiddiridde kulaba nga embeera eri bweti
ng'omwana bamusanze eno mu Kalitunsi nga yasuuliddwa eyo era kikakasa bukakasa nti oyo yennyini abadde asaba ssente omwana ye yamuse naye kibi nnyo simanyi na kye tugenda kukola nga security y'ekitundu kino twetaaga twetereze tumanye abantu baffe abali mu kitundu kubanga oba oli awo senga omuntu oyo yali amanyiddwa wa gye yava senga kati at least tulina tutandikira okuyiga naye tuli wano tutunula butunuzi ne poliisi tennatuuka naye nga tusaba wabeewo ekikolebwa ku mbeera eno sebo ekyalo Mangaliba erinnya lyo Oso Fred chairperson LC1 nze nfumirirwa ekikolwa kino ekyakoleddwa okutuga omwana ono abantu baleme kubanga nnyo na busungu bususse kuba yayombye na mukyala ne balwanagana ate natuusa okuzza ku mwana ekikolwa ekyo tukivumirirwa nnyo abantu bagende nga mu mateeka ekyendowooza nti gabawabule bawaabe naye bamukubiddemu ne kusimu omuvubuka n'agamba omukazi nti kyengenda okukola olimala kufa n'okyerabira azenga asaba omukyala ssente azenga asaba ssente omukyala yamubbako omwana olunaku lwokubiri era yakubiddwanga essimu n'amugamba nti mpeeza emitwalo 2 nkulagirira wali omwana we ko mama omwana ssente sizirinaawo saawa zino naye katuzisonde tuzikuŋŋaanye kati abadde asaawa wano ze yankubidde essimu aŋŋa nti kyani oli luddawa nagamba badde ensaawa soose kulaba bugattaawo naye bwe neeyongedde okusaawa ngenza okulaba nga nengera omwana bamukasuse mu buyuukiyuuki era ndi mugakanzije saawa zibadde nga 6 zibadde zigenda nga mu 6 era ndi mugakasooka entumyeko ku mwana gwe nawulidde ku kizindaalo nga balanga ntumye ku bantu be bajje bagende balabe nenzija nabo bwe bazze nabo ne bagamba yono yennyini omwana waffe gwe tubadde tunoonya okumala ennaku 2 erinnya Gamba Haruna chairman Katiba LC1 nvumirira nnyo ekikolwa kino omwami eno kye yakoze ekyokutuga omwana n'amusuula wano mu kasiko kibi nnyo bwe baba bakyakolanye n'omukazi eyandikoze ekikolwa ekyo bandimaze ensonga zaabwe ne bataziteeka mu baana tukubiriza abavubuka bonna babe n'emitima omukazi waba kukyayi abakoze eki aba kukyayi tumwesibaako naye abavubuka b'ensangi gino beesiba ku bakazi ne babalemerako si gwe oba wamusookako ate si oyo gwe baakolayo omu nkubira abavubuka omulanga nyongere bakubira omulanga mweddemu mwekube mu kifuba naye ng'ekikolwa kino omuvubuka ono kye yakoze kubanga tutegeddeko nti emyaka gye mito nnyo ali myaka 2 n'omusobyo kibi nnyo kye yakoze kubanga muvubuka tubuliza abavubuka mulekeraawo enkola eyo mwenenya abakyala omukyala waba kunyiziza mwenenya ate omukazi waba kukyayi naye mukoleki nawe mukyawe kikisinga obukulu ani Babirye Jennifer oyina emyaka emeka ate mutabani wo yani Waswa George ayina emyaka emeka akola atya abalabye ku mutabani wo sijja kulimba nawe lwaki yabadde kubira omukyala oli gwe bawambyeko omwana ani mutabani wo kati wategeddeko nti nno mutabani we yawambye omwana omukyala yambulira emisana zalinga musawo zalinga musawo nkumenkereza kubanga yanga omwana yaesaba n'ekitundu n'okutuuka kutitanadda
ayinza okumussa kati obudde gye bwanzibira omwana tebadamulabako kati omukyalo oyo n'agenda newa mulamu wange taata wawesoto n'abategeeza kati otuusa otya wano kati bandeese baani basirikale bandeese essimu mutabani wo gye yakozesezza okuwambirako omwana yabadde yiyo omwana yamuwamba misana kati wano ekirondooza ye yabadde komishoni yendala ojja okunzijako essimu naye nga omwana wamutwalidde ssaawa 6:30 twalira omwana nga omukyala yaŋŋamba nti yagambye simanyi olwava mu ttoola teyakolaki kati omwana olowooza ali luddawo oyo mutabani wo sijja kulimba mwana wange sijja kulimba nesaawa enasimanyi n'essimu yo yadduka naye n'essimu yadduka naye You move that thing from there. Remove it. Bade bagala rebiri. Polisi y'e Mukono ekutte omuntu omu okugiyambako mu kunoonyereza ku nfa ya Baby ow'emyaka 2 n'ekitundu nga Baby ono yasooka kubula kuva waabwe maama we waakolera mu Lubugumu village mu Nakisunga sub-county mu district y'e Mukono nga omwana ono yawambibwa nga 24 omwezi guno ssaawa 8 ez'emisana ono bwe yali azannya ne banne nga eyamutwala akigambibwa nti yali kasitoma wa maama we eyali atera okugenda okunywera ku bbaala lya maama we naye kwolwo mu kumutwala yamutwala nti bagenzeeko ku dduuka era omwana ono teyaddamu kulabika mu kumutwala baakubira maama we essimu nga bamukanda emitwalo 2 z'aba abaweereza naye mu kugezaako okuweereza baagenda okuddamu okuba essimu eyabakubiddeko nga teriiko ekyembi omulambo gw'omwana ono gusangiddwa olunaku olwaleero nga 26 nga gusuuliddwa mu kyalo Bangaliba mu Nakisunga sub-county mu district ey'e Mukono nga tukutte omuntu omu okutuyambako mu kunoonyereza nga tukyagenda maaso n'omuyiggo okulaba nga tukwata bonna abeenyigidde mu kikolwa eky'ettima eky'okutemula Baby w'emyaka 2 n'ekitundu atayina musango